Buli lweziwera ennaku z'omwezi 12 omwezi ogwokubiri wano mu Uganda tubeera mu public holiday kubanga President Robert Kyagulanyi Ssentamu lwaba yazaalibwa. Tusobodde okutambulako mu bitundu ebyenjawulo ne tusinkana abantu ab'enjawulo nga bakwagaliza amazaalibwa amalungi. Nange kankozesa eno chance Mr. President okwagaliza amazaalibwa amalungi. All this is a wonderful time to wish the one and only principal, the Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu a very happy birthday. Sebo kulika nnyo abatujju okumalako omwaka ng'owangalira wano ewaffe mu batujju si kyangu. Katonda yeebazibwe. Kulika nnyo tukusabira owangaale otuuke ku buwanguzi ffenna bwe tunoonya obw'okuwangaalira mu ggwanga lye tweyagaliramu. God bless you. Happy birthday. President waffe H.E Kyagulanyi Ssentamu Robert nkwagaliza amazaalibwa amalungi. Weebale nnyo okutula nnyo. Tulina achievements nyingi zetutuuseeko olw'obukulembeze bwo nga bw'omanyi, naye ekisingira ddala omulimu gw'okola ku struggle. Weebale nnyo okuzuukusa miliyoni ne miliyoni z'abantu bannayuganda abaali eyo nga tebali mu bya bufuzi, nga tebamanyi kiki ekigenda mu maaso, n'ovaayo era n'obibayingirizamu era ne bategeera ki ekigenda mu maaso. Njagala okutwala omukisa guno okwagaliza muganda wange Honorable Robert Kyagulanyi Wine amazaalibwa ag'essanyu, amazaalibwa amalungi, era nga tusaba Omukama ayongere okunyweza olujegere wakati waabo bonna bannayuganda abanyigirizibwa n'abaagala enkyukakyuka ez'emirembe mu mawanga ag'enjawulo, mu bibiina eby'enjawulo, mu nzikiriza ez'enjawulo, na byonna ebitwawula tusobole okumanya nti as a people we deserve better. Yazaalibwa 12 omwezi guno, nange kamwagaliza ebirungi mukulu Kyagulanyi n'emirimu gye gyakola gigende mu maaso. Ntwala omukisa guno okwebaza olw'obukulembeze obulungi. I can say and I want to say you're the best administrator I have ever seen. You are not a politician, but you are a very good leader. Banange webale. Happy birthday, Your Excellency. Tukwagala nnyo. So Mr. President tukwagaliza amazaalibwa amalungi. Naye amazaalibwa ago naddala kati bwe tuba tugakuza mu ngeri ya njawulo nti ate okuva lwavaayo okulwanirira eggwanga lino amazaalibwa ago gafuuka ekyomugaso, era tukwagaliza amazaalibwa amalala kubanga ebyokukola tukyalina bingi. There is no time to die now. Tukyalina omugaso munene nnyo ate naffe b'okulembera mu ttiimu n'ekibiina okutwaliza wamu. A very happy birthday, Mr. President. People power, our power. Happy birthday, Father President Kyali wange, kulembeze wange, mkulu wange Kyagulanyi Ssentamu Robert. Webale kubeera ku mulamwa, webale kulemerako, otuwanya amaanyi, otuwadde ekyokulabirako, tukuyigiddeko bingi nnyo, era nkakasa Katonda gy'atutwala eyo maaso bigenda kuba byakabi nnyo. Happy birthday, Mukama akomukisa. Njagaliza amazaalibwa amalungi ennyo President waffe ow'eggwanga lino mulonde, era nga tukwenyumirizaamu nnyo Mr. President, era nga tusaba Katonda akwongere emyaka mingi nnyo ngate oli President w'eggwanga lino Uganda. Nze ekyensinga okujjukirako Mr. President ennyo lwe lunaku lwasooka okuyingira mu byobufuzi n'oyingira Parliament eyo nga wakawangula obubaka bwa Parliament, era engeri gye wayingirawo amasannyalaze ge wakubisa mu Parliament eyo ne style gye wagiramu no attracting abantu bonna ab'enkula ez'enjawulo, ab'ebibiina eby'enjawulo. Happy birthday Mr. President Robert Kyagulanyi Ssentamu. Happy birthday. People power, our power. Happy birthday Mr. President Kyagulanyi Ssentamu. People power, our power. Yotayanza kwange eri Honorable President wange Robert Kyagulanyi Ssentamu olw'amazaalibwa ago ag'omwaka ogwa 41. Njagala okwegatta ku bannayuganda, njagala okwegatta ku bannankyukakyuka, njagala okwegatta ku maloboozi gonna agaagaliza amazaalibwa amalungi President waffe, President wa Uganda, President wa NUP,
His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert. Happy birthday, Mr. President. People power, our power. Kyaddondo East, okwagaliza amazaalibwa amalungi. Amazaalibwa amalungi, President. People power, our power. Our power, people power. Happy birthday, President Kyagulanyi. People power, our power. To His Excellency, the 10th President of the Republic of Uganda, His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu H.E Bobi Wine. Mr. President, nzani akuyozayeza amazaalibwa amalungi. Happy birthday, Mr. President. People power, our power. Twagala okwebaza Katonda olw'okukuuma Kyali waffe, Uganda waffe, Bulandi waffe, Rasta waffe, mukulembeze kulaba nti atuuse ku lunaku bwe luti. Nze nga nze njagala omwagaliza amazaalibwa amalungi. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, also known as Bobi Wine, a happy birthday. May God bless you, our President. We really love you, the nation loves you, and God loves you most. Happy birthday, Mr. President. Okwagaliza obulamu obuwanvu era obulungi. Happy birthday, Mr. President. Fe nga bakyala ba National Unity Platform tukwagaliza amazaalibwa amalungi. Happy birthday. Hey, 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 hey. Happy birthday, Robert Kyagulanyi Ssentamu. Happy birthday, Robert Kyagulanyi Ssentamu. We wish you joy, peace, love, and prosperity.